Omwana w'obuwala olunaku lwaleero agenda okusinkana omwami wo. Mukwano weetegese otya? Mukyala, nsaba woomye ku mmana eyo ogende ng'eri kkiriya. Ng'omusajja agenda kulya akuwoomerwe ate ategeere nti ddala wamma kyazina akitegeera. Omanyi ebiwoomya emmana si bingi ate era si bitini. Ebintu ebimu ku biwoomya emmana buyonjo. Weeyonjo mumwe kumuza. Abantu mumanyi nti olwaleero ebintu birinza okuyitawo bulijjo ebikoma ne mwesanga nga mugenze mu nsonga z'okwezina. Kyokka olina omuze oguterekedde omwezi mulamba. Olinga agamba oyagala gusibamu dread. Ddiya wange. Genda mu kiyigo weesala omuza nga tonnaba kusonsekayo kamuwoomyako konna. N'ekirala ogenda kufuna ka appetite. Omusajja omulekere maaka mu mutima oba omulekere ekirowoozo nga buli Valentine weetuuka ne waba ali ne Saala agamba bannange Vicky ate yali wanjawulo. Vicky yali mukuumuufu. Olowooza okuwooma kyeki? Olowooza kuteekayo sukaali oba mubisi gwa njuki? Tabula akantu kaffe obeere ng'onywako ofune appetite. Kaki? Nfunira cinnamon powder. Cinnamon kyekiye mu Luganda oba yentangawuuzi. Simanyi naye anyways gogenda gye babitundu bagamba oyagala cinnamon powder. Obatunda spices we bisangibwa. Onfunira cinnamon powder, onfunira omubisi gw'enjuki, onfunira clove powder oba omusobola oba tomufunye kiryokke. Osobola okukwata cinnamon n'omuteeka mu mata n'oteekamu omubisi gw'enjuki. N'obinywa nga bibuguma ng'onaatera ogenda okusinkana omuntu wo. Bw'oba okimanyi kuba kati nkimanyi waliwo be baasabyeko nga gwe okimanyi nti olwaleero kiggwa. Oba si kyo nga gwe wamusuubiza n'omugamba nja kuwaako ku Valentine. Ng'okimanyi nti olwaleero kikola kikiggwa. N'ekirala emmana mugifunze. Mukyala teri kiwoomya emmana yo nga kubanga emmana nfunda. Ate teri kitawoomya mukazi nga kubanga emmana ngazi. Ne bw'oba owooma ng'okuumuuka naye ng'oli mugazi wansi, muno tagenda kuwoomerwa. Mukyala emmana enfunda ewooma. Emmana enfunda ewoomera omusajja ate naawe nannyiniyo n'ekuwoomera. Naye bw'onaaba ng'oli mugazi ng'olinga ebbaafu omusajja ng'akuzannyiramu buzanyizi. Emmana enfunda tewoomera gwe wekka n'omwami we agiboomerwa ate naawe ogiboomera. Nfunira kamufunza. Osooka ofunze ku mmana eyo ogende nga kali tight bulungi. Kamufunza tugenda kukozesa kaki? Kozi kati bino biri temporary si bya nti tugenda kukola kintu kiri permanent. Kakasa nti ati sina oba omanyi nti nno kale siri muntu gwe bali ali oba muntu eyeega bangula tomanya. Olinza okubanga wagazi waddanga tomanyi. So nja kusaba onfunireyo ko ku kibankulata oba okiyina oba ekimankulata. Okikwata okizinga okikola olusoggo olyoko osonsekayo eyo munda wamma olyoko obeere ng'omwagalwawo. Omuwoomera okufaako obufi. Bw'omaliriza okufunza n'okakasa nti kati emmana yange oba ogiwulira nga yeesika efunze bulungi nnyo nja kusaba onnoonyeze kamuwoomya. Kamuwoomya tuyina bingi bye tuteekamu naye since tuli kwetegekera lunaku lwaffe lwa Valentine sooka onfunire ki? Sooka onfunire gundi kanyeebwa. Kanyeebwa oyo ogenda musonsekera mu mmana. Abatamanyi ddagala lino eno niyinza obutasobola teekawo bikolo naye w'obanga osobola okunkubira ekifaananyi n'ombuuza senga oba ke kano k'osomesezzaako nja kuba nkakubuulira nti kekko oba nedda oyita ku nnamba ngeri 0785 426 4 0785 4 sorry 0785 28 nkaaga 0785 nkaaga. Enamba oyo k'oyita n'osindikira ekifaananyi n'enkonfirming oba kyekyo kye njogedde oba si kyekyo. Munnange osobola okuba ng'owoomesa ku mmana yo. Bw'omaliriza okukola ebyo weekwipinga n'obukodyo. Emmana yo okuwooma togenda kulilayinga ku ddagala ly'oba wakozesezza lyokka. Ogenda kulilayinga ku bukodyo obwo ng'omuntu bw'osobola okukozesa okubeera ng'omwagalwa waakunyumirwa era ng'akuwoomera. Obukodyo obwo tulinamu okumiima omukira. Omukazi amanyi okumiima omukira ne waba tafunzizza mmana mukwano eba ewooma. Naye kaakati njagala olabe ng'okombayiniza oba kiroboozeeko bulobooza ng'okombayiniza okumiima n'okugattako kamuwoomya. Ombuulire olobooza ogenda kuwooma kyenkana ki? Omusajja olobooza agenda kubeera nga alobooza atya? Ye era agenda kubeera ng'akutunuulirako atya? Ati buli bw'anaakutunuulira yenna ng'agira ng'ayiikayiika endusu ng'akulaba kyekyo. Bw'omaliriza okukola ekyo wunya bulungi. Emmana ne bw'onaaba ogitegese bulungi n'ogenda okuggyamu akapale ng'owunya omwagalwa wo alinza obutasigala kyekimu kubanga ne bw'obeera ggwe tolinza sigala kyekimu ng'omuntu obadde omwetegekedde agenda okweyambula ng'ekiso ekimuvaamu mukwano nga kiwunya bubi nnyo okuzaama. Wunya bulungi naaba wekuba akawoowo akawunya obulungi. Waliyo obuwoowo obusikiriza abasajja ng'omusajja omuyitako bisema
Babuyita seductive perfumes busikiriza abasajja naye obwo tetutera nnyo bwambala mu bantu obwo bwambalibwa mu kisenge kyaffe. Kaakati nze mba ngenda sisinkana mwagalwa wange nsobola okukambala nga nnaatera otuuka neegiraagirako wano tuuka n'omukuba kakiisi n'ogira ensingo bw'oti n'awulira ng'obuwoomi wamma buli kiriya n'awulira nga kyekyo nga kimukolera nga tasigadde kyekimu. Omusajja bw'omutuukako njagala omunkwatire nga bwe bakwata omusajja. Mulekerawo okwefuula abafala mbu muli nayivu mbu mulina ensonyi z'essenga ennene ensonyi kaabula eŋŋana ensonyi. Genda mu kisenge omusajja omutetenkanya omulage nti ondabye ompulidde naye bye mubeeraawo nga mwefuula abafala mwana binyiiza. Omusajja mutuukeko omulage kye baakubumbamu omulage nti nze nange neesiga byenkola. Okitegeera otuuka bulungi nnyo n'omukwatako bulungi nnyo n'otandika okumuweeweeta bw'akunywegera munywegere tobeeranga kiddole ate yiga okusikina ebirungi. Bannayinza ekintu kusikina simanyi na kumanya. Nabagamba muve mu kusikina ebikwate olaba nsaze n'eddoboozi muve mu kusikina ebikwate. Bino ebintu bye muwulira obuwulizi nga senga Faith agirabe nawe n'otandika ne bwana bati bannakusimba mu kirango otandika mu muloboozi. Abasajja bafala tebategeera. Omusajja talina kyawulira akuzina gwe oli mu kusikina ofa obufi munnanga ajja kutegeera nti olimba. Ate omuntu kasita kitegeera nti omukiina kale bambi binyiiza bimutama obeera nga agamba talina kyasobola kukola. So munno muwa omukisa ogwo olabe nti nno tomugiraagira tomuleetera kuwulira ng'omuntu atalina nnyo makulu tomuleetera kuwulira ng'omuntu atasobola kukusanyusa. Bw'oba owulira nga tomufiiringa munoonyeeko mumiime munoonye osobole okumuwa olunaku olulungi. Akantu kano muba mwakeetegekedde va kummwe abafumba nti mwezi na buli lunaku naye omuntu akwanidde omwaka mulamba myezi. Omusajja munoonyeeko kakase nti by'osikina ddala byo bw'akuzina nabagamba ng'omwetega ng'onyeenya ku kiwato nga weesembeza ng'okyusaamuko nga weesika ng'onoonya ddala wa wasobola okukoona nawe n'omufiiringa n'omuwulira nti muwulire embolongi wulira n'olyoka otandika okusikina. Mwabamu abagamba nti senga simanyi kusikina ekituufu abasajja bammwe temubawulire temubafiiringa. Ate sigenda kisiba nnyo ku musajja kubanga naawe buvunaanyizibwa bwo okwezina 50-50 oleeta nange nendeeta ne tubeera nga tusobola okwesanyusa. Si kulilayinga ku muntu omuntu yaba akola gyonna maama akuweeweeta akunywegera akola atya akutuuse ne ku ntikko nga gwe okola ki. Olina okubeera nga naawe opatisipatinga naye n'apatisipatinga ne mubeera nga musobola okwetuusa ku ntikko oba okwesanyusa. So kakasa nti mu byonna by'okola omwagalwawo omusanyusa era omutuusa ku ntikko ajja kunyumirwa ate naawe ogenda kulaba nti kyenkola kirimu enjawulo oba waliwo enjawulo ogenda kunyumirwa byakkola kubanga naawe oba obifiiringa oba obiwulira. Naye buli bw'obeera ng'omuntu tomuwulira tomufiiringa kizibu nnyo okubeera ng'ogenda kunyumirwa ebintu by'okwezina naye. Munnange mwetege olyoka omusikinire ng'osikinira mu kutu kwe. Omusajja asigale ng'awulira okyuka n'omukuba omugongo n'agamba ddala nalonze namaze ono gwe nalonze ddala yansobola ng'awoomeddwa. Ekyo kye bayita emma n'okuwooma. Amma n'okuwooma si just kali kalagalako oba wataddeyo kamuwoomya. Osobola n'omuteerayo kukayaga oba ng'olina amaanyi otawaaza kukayaga naye oba tolina amaanyi totawaaza kayaga bajja kukuzina owulire nga ne wansi walinga ewabotoka. Sakyakuzina ng'akuzinisa fujjo. Ebyo byetaaga bano ababisobola. Kale mbeere bulungi akumata 10 mpera. Happy Valentine's Day baddalingi bange abalungi.